Bungereza ne Buganda bakola endagaano ey'omukwano, friendship agreement, nga egamba nti senga Buganda egwako omutawaana, Bungereza egenda kuyamba. Bannange, ekintu kino kikulu nnyo, nti era singa ne Bungereza eneegwangako omutawaana, ne Buganda egenda kuyamba. Nga sinnagenda wala nnyo, nga ŋŋenda kukomawo wano, njagala tutunuulire akantu ako. Agreement eyo oba endagaano eyo tugitunuulire. Weebuuze lwaki abazungu balowooza ekintu ekyo, titulina okukola endagaano. Bo batuula ne balowooza ne bagamba tukole endagaano ey'omukwano na Buganda olw'ensonga twalina amagye nga tulina amaanyi. Wabula bo nga balina pulaani mpanvu nnyo ezigenda nga zigenda zinyaga amawanga, zigayingiramu, zinyaga amawanga, nga balina pulaani mpanvu nnyo, naye ebyafaayo bingi nnyo. Batuuka mu Buganda nga balaba balina eggye eriyimiriddewo obutengerera nga lyamaanyi. Tugenda mu maaso, ekyo tukitegedde baganda bange, bannyabo ne bassebo. Mu 1938 olutalo sinziggu lwasibukawo mu Ethiopia wakati w'Ababritish n'Abaitaliani. Banyaga bajja n'abakyala wa Bungereza n'aweereza obubaka mangu ddala eri kabaka wa Buganda ng'amusaba obuyambi. Amuzaayo mu agreement eri nti ggwe bw'otuukangako omutawaana jangu gye ndi, tujja kuwa obuyambi, naye naffe bwe tutuukako omutawaana tujja gy'oli otuwa obuyambi. Omutawaana guguddewo, n'abakyala ba Bungereza akoze ekiwandiiko kya mangu ddala, awandiikidde ssekabaka waffe Chwa ng'amusaba obuyambi amuweereze abalwanyi. Era kabaka waffe teyajemera ndagaano eyo, yagamba kankole amazima. Kabaka Chwa n'ayita abantu be abanaagenda okulwana nga ba volunteers. Teebereza, tewali musaala, wabula genda otwala obulamu bwo. Kyekintu kino kye tuliko, kyekintu kino kye tuliko, okubeera nti oweereza Obuganda ng'obuweereza n'omutima gwo n'okwagala kwo, okulaba nti tububbulula gye buli munda, abaana baffe n'abazzukulu basobole obweyagaliramu. Naye nga ffe oluusi tetugenda bweyagaliramu. Kyova olaba nti twogera ebigambo by'amazima, era n'endagaano ziri abazungu ze bajja nga bakozesa abantu bakulayizanga oyogere amazima. Abasajja ab'amaanyi abalamu obulungi nga balina emyaka egy'obukulu okuva ku myaka 18 okutuuka ku 45, abasajja 6,008 bayanukula okuyitibwa okwo, okuyitibwa kuno, bayanukula okuyitibwa kwa Kabaka Chwa. Abasajja 6,008, ago amagye mangi nnyo bannange, mangi nnyo. Naye lwakubanga lwaki tugatunulira nti mangi nnyo, tujja kujja ku wansi eyo tukulage ti buli musajja yenna alina amaanyi n'emikono ng'alaba aba mulwanyi wa Buganda, mulwanyi wa kabaka. Akugambye abasajja 6,008 bayanukula okuyitibwa kuno okwa Kabaka Chwa, wabula ate nga bagenda nga ba volunteers. Abakyala n'abaana babalese owaka, bagenza okweyama endagaano gye bakola ey'omukwano. Abaganda twalaga amazima ge twagala okukomyawo kati, okubeera nti tujja kubeera nga tulina challenge ez'amaanyi ku mawanga gano gonna agatukozesa endagaano, naye nga tulwanirira amazima gaffe okulaba nga Buganda eddawo. Katugende mu maaso baganda bange. Bakuŋŋaanira Emmengo mu Lubiri gye babatemeratemeramu ebibinja mu January w'1939, nga wayiseewo omwezi, munsonyiweko, mu January w'1939 nga wayiseewo omwezi wamu gumu nga bamaze okusomesebwa amagye, nga wayiseewo omwezi gumu nga bamaze okusomesebwa amagye, baweerezebwa e Nairobi. Eno basangayo abasajja abalala abaali bava mu bitundu ebirala ebya Eastern Central Africa. Okuva awo baagenda mu Ethiopia. Omwaka ogwo n'oguddirira Abayitale babakuba nnyo ne babafulumya, naye nabo ne baddayo mu mwaka gw'ol1941. Bwe baddayo ne bakola omulimu omulungi bajjajjaffe abo. Okutuuka ku Easter y'ol1942 baali bamaze okuwangula n'okuwamba abasirikale ab'oludda luli ba POW, prison of war, nkumi na nkumi. Okuva awo babagabanya bagabanyamu mu bibinja bisatu, babagabanya bagabanyamu mu bibinja bisatu. Ekimu kyaddayo e Nairobi, ekirala kyaweerezebwa mu Egypt okulwana n'Abayitale abaali bagenze eyo okwegatta n'Abajamani, n'ekirala ne kigenda mu Bama okulwana n'Abajapaani. Abaganda bafiirayo basukka mu 460,000. Teebereza bajjajjaffe abo baava ewaka ne balekayo abakazi n'abaana. Tutunuulire omulembe ogwo, baayisibwa batya mu nkambi gye baali, bakomyawo batya obubaka eri bakazi b'abantu abo n'abaana baabwe. Bakikola bo ng'abazungu bwe bakikolanga nga kyamulembe. Mu 1900 kutegeezezza nti 460,000 bajjajjaffe bafiira mu lutalo olwo. Kaakati balamu 68,000 egyagenda, wakomawo emitwalo emeka? Naye tukyagenda mu maaso. Mu 1945 nga 8 Agusto olutalo ne luggwa, abalwanyi ne batandika okwetegeka okudda eka. Bino byatutegeezebwa bakaawonawo ababiri abasematalo owokubiri. Abamu ku balala betwayogera oba abayogera nabo bawa omuwendo gw'abasirikale abagenda mu lutalo nga munene nnyo. Kwegamba omuwendo ogwagenda mu lutalo gwali munene nnyo, naye nga bakawonawo abo abakomyewo bakuwa emboozi eyo n'otunuulira ti ddala bakoze ebiwandiiko byabwe, okubonaabona kwabwe kwonna. Tujja genda tutankula ebyafaayo, tulabe ebyaliwo ng'abantu ab'amagye, tumanye enneeyisa gye bayisibwamu, naffe tubeere nga tutandikira awo. Kyetusuubira nti kiyinza okubeera ekyensobi, wadde ng'abaafiirayo nabo bagamba 60,000, si kyanjawulo nnyo nabali abagamba 408,000, kubanga awo waliwo bo nga bagamba nti twagenda bangi nnyo era baafa bangi nnyo, naye okubeera nti bakomawo nga bakulubatu mitwalo emitono egyakomawo. Kati nakyo n'ekyo tulina okukitunuulira. Bannyabo ne bassebo, munansonyiwako kammale okubatwalako mu kabuleeke, n'oluvannyuma nkomewo n'omulamwa gwaffe tugende mu maaso. Kambawe akayimba mutukubiza emiranga. Tukuma abange mugamba mutya mutilaba mutya mwese oh oh, oh. Ino tukesa lulesha.